gala wao. Chichi. Kwena wene chupa chupa. Kwa hivyo chitobe idako ungo mtu mkulu. Anti opisa ndi mkulia. Wena wena ulisa ubele olia hivi. Kebe vio vio kuyete viku vako. Yo olia bichevio. Chikomando. Ne chijoba. Kakati. Mbade mkuhise kumanya. We saba de. Bichevio agenze maso. Biatambu de vitia. Sabi ogede. Nzaka sita wangambi enti sibi ogeda yo. Samu gambi ya Dr. Benny. Sibi enkubuza. Hewe bakubuza na wazi na anya na wesi misa amanyo. Nze sibi enkubuza. Nakulese wanunga gambi uri mbega. Kati mbulidabi wabeze. Dr. Benny tainachi ya kuzecho na. Obuzi busaba dewo. Natambu demu. Nengenda mkatale, ngeri joje kabade katale. Kati nengenda, nabade njina mwesatu zange, nengula yoku mputa, mbade ndudo kujidia. Ate kuolu olu wakatale, teba jisera. Nengamba kaneto lole, mkatonu, malenko mewo, na esaru deyo nyeda. Nena chijobo ina magezo tegira bulonji. Nakule sayo kugambi eti. Wewe nalese wano ne kugambo ino kubega uli ekibeera wano engeri gye siriwo nakijoba nodda mu kwenjeri kwenjezi mazima notambula miles 2 bogeze kunonya mputa nolekawo emirimu egirimu amagezi nakijoba otegeera amga asinika nyoka tosinika ki bera mu amagezi leka kwefula zonto bulisa olinga zonto obwongo bukuli mu byakulya bulisa buli sente jokwata konolya buli Kale bansonyiwe na yengera mputa ndudo jiria na yekati wedu abadeyo ni ngamba kanziru keka statoli uo. Ateno na chijoba nkubuli yeviwe sini samanyo. Mienda gamba mami ya kugobe. Kupato cha atugasa wano. Iii kati atemu naiwe banango bangenda kudawa. Wano wenyino kubeda. Kati awone unyisiza. Kubanga singoma yinti toina wakuda. Singo kula bitu kugamba. Edambi kola. Kati bichibi yoko zengo limukuli ya mputa kuzunga maku. Mazima nakulese wonga nkugambi nga buli kimu okimanyi kati otu yamba ki nakati choku mayo ate chichi ate wali buzima na ye mama bobu jali ah mama bobu tali mu yafulu olaba omanye kye kikazi mwana nzi sikyagala ekikazi ekyo kibawo mwana sisobola kuogera. Hii atoluza wichitu sanga njogira na hawe. Chinzo kutuleka. Tasogo la tuleka. So, nibuimbanchi labi ulabi umutima gunche muka kubanga mazima genyini. Na chubi chindawa chine mberaje chindaga. Kati atenze vyo vinkuwa tilaku. Hmm? Nze sila wawo vinkuwa tilaku. Na inyi nechi ntuchimu, chemba denja galo nkoliri. Mpacho nachiroze za kebi adala. Na andava, nga kigenda kukuyamba inkuwa kumajja ugende wano uve umwana diruchi kyenjagale echo uninaku irabo bochikoze njagalo ugende omfunire ekyapa kya wano kyapa echo nafunya agenda okumpa sente nkutemere akawero sobolo okuva wano ogende okole ekiduka ekicho nawo tulewe yagale gwetoko ye komba box naye mayiko uli abiyoyogera. Oli yadala byoyogera nga birimu amagezi. Nze ngene mu kisenge kya mami nzije ye kyapa nkikuleetere. Wera bidentu wano ona wajudde kamera. Yenge kyo mankola kya kingo musala gwanga agumpa bulungi. Maiko sisobola kikola ekyo. Ate lwaki tosobola kukikola? Kyoga mu kisenge waliyo kamera. Ne kale neewuunya. Nkwewuunya. Kuba senge obadde otegeera. Kye nkugamba wandibadde okitegeera. Chumvola bochabona abona nnyo gutuko yo kuberanga goe nnu mukazi ngabo fanano kuberanga ochakomba box 1 musala chigwakuwa obo busente bwakuwa gutu wegomba bakazi abalinga gwe ngatula mu kimotoka ne yevuga atula mu business na itanaka jangu anonsosole njala gutu byegomba echo chemba denjagala mkuwe sente ziwero ogendi nangi nsigalenga neya. Ekirala, nagenzu chizula, angeri kirabika kyatonzeeyo.
bino bintu bya kitange lwakuba kitange kati yawunga fala tati asobola kutegeera ate n'abantu baali nabo kati nga kino ekikazi takitegeera nti kiyayi Michael, nze sigenda agenda kubba mbuno nfune sente ninakola na mikono gyange okufuna sente ninazikolerera obugaga njagala mbwekolere so si kubba bubbi nze tonyingiza mbintu byammwe Kati ziba za kibizi tiyangu redi nze nkuwadi nzi mchika wa kitangi Nagenze yolo alumu na ye nsaba kunsonyiwa Kale, nkusonyiye Nsonyiye? Nini nchi achimba denja galo kumanya Na chujoba, Dr. Benny ono, alino mkazi Ngo genze wala, obado mwagala Olimu siru Byenkubuziza byonziramu okuba. Sina buzibu oba omwagala nsobola omukugambira. Otegeera. Kale wadde ndi mbega naye sigendangako wakaawe kubegayo. Nze mubega wano mu ddwaliro newe kiba bwe kityo. Nsobola okutambula ne ngenda nga ne mugoberera ne mubega paka gy'abeera. Ekyo kye nkugamba nti totegeera. Bwe nkugambye nti nno alina omukazi ne nkubuuzaako nti wali ogenzekewe. Ze saagala byewuwe njagala kumanya wano muddwayo wo talinaawo ku basawo abali wano talinaako talina abasawo ba wano bonna babi tekuli asaana kuba muntu we kati olaba nze gwatunuulira tunuuliramu naye tannankwana lwakuba kale nze era nkwata bulungi olumu nampaawaayo ko kasente naŋŋamba kwako genda olye ku kino kale nze anjagala naye lwakuba tannankwana Naye musajja mulungi nno oba omufunye oba ofunye omuntu omutuufu. Musajja mulungi agenda... Nakijoba. Kunze ne mami oliroosi. Kale, bw'oba tolina ky'omanyi. Saagala ofulume bweru. Ogende ng'oyasama bye tubadde twogera wano. Owulira? Ngenda byogera, ngenda kubega buli omu kyakola nkugambe. Naye kati bw'oba oŋŋaana, ani agenda omukugambira? Okuŋŋambira ki? Nti omwagala. Bwe naaba mwagala nja mwegambira nvaako ye kyeyogeza ki? Sobola byogera kuba ffembi tumwagala. Bannange nkubuulira ogeza n'obyasama ate situkonviire. Kale. Ali nakijoba lekera okweyingiza mu bitakkwatako. Gw'obintaddemu. Omutunuulira yennanga gwe tosobola kufunayo olugoye lulala. Bino byange kubanga bya kitange bino bya kitange nyina ekintu kyentegedde nange okusalawo okukola kino kati oludi ndaba ebintu bigenda naye nga tebinnaba kuggwawo nze kye mbadde njagala ekyo mbeeko kye neekolera naye awe nkuwa ogende kuba oba okoze akantu katono naye oba ofuna kinene kati obanga gwe musika wa kitaawo ate kati ekyapo bba kibbe lwaki tolinda n'akikwewera bigwawo bigwawo kimama bobu kigira kibimalawo Nze mwe mumanya ebintu byammwe naye nze sigenda kubba wano wajudde zi kamera. Sisobola biyingiramu. Kati oba tonyambye. Era sigenda kuyamba mu ekyo nze siri mubbi. Kale, tukiveeko. Waliwo okukyokulya kuba enjala y'ennuma. Michael, okimanyi wano tewaggwa byakulya. Emmere olwedde nze nkera giteekako eba yayidde dda. Kakati mpe emmere ndye. Ate ndaba ekiddako kubanga mwana kyamazima kyo enjala ennuma naye nga bw'olowooza ku ekyo kubanga ndaba kye kigenda tuyisaawo amazima gali nti Mike siyinza kuwa mmere mami yaŋŋaana okugaba emmere nga tannaba kuddayo ayina okusooka oggiryako mpozi omuntu ogwo gwe nina okuwa wano emmere nga mami taliwo ye bobu ate yeebase wabula mwana embeera ya wano mpulira mwana ennyiga Mbadde nsuubira obbanga oba kikyuse naye njagala nkubuulire nkooye. Kale ne mbeera mu bintu bya kitange naye nga njaggayagga buyaziyazi. N'okuli obuli emmere nga nnyina kumala kulinda mukazi oyo. Tuvula mbadde njagala tuggyeyo ekyo ekyapa. Kooye embeera ey'okunyigirizibwa. Ebyobugagga bya kitange ne bindeeta okukaaba n'okulumwa. Sente ezigula emmere za kitange. Naye n'ennuma enjala nga ninde kye kikazi. Naye Michael, otuuka okusaba emmere buli lunaku, otuuka onsaba emmere buli lunaku, lwaki togenda n'okola? Kuba kati ndaba banno bo bagenda bakola, beekolera, tebakyabeera na waka. Lwaki nawe togenda n'okola n'ofuna ewuwo?
Nosula wali kwa yumba katata odala dala omuntu amukulu aina ne mikono. Gendo okole nga banno. Ove wachita ogendo bereke yunga wekolerera. Fuba okulaba nga ofuna omulimu okole ne mikono gyo va mukubba obubi Mike. Yuyo tusa nakuntu manzibe ekyapanze. Sisobola kibu. Kale toyina magezi. Kati gwa usigala akombe box. Eh? Gwo ngamba gwo uliriranze. Ndaba abakazi abakufaanana mu ndabika yunga buli. Nga balina amamotoka benyuula. Bali mu maduuka gaabwe goli wano okomba box ate obuulirenze. Tutegeera na kutegeera. Nkuwadde eddiiru esobola okujjayo obeera omuntu ategeera omukazi eyeegombesa. Tosobodde kukikola kati ombuulirire nga woli wa kitange. Tokiddangamu. Nawe toddangamu okuntuma nze siri mubbi. Toddangamu okumbuulirira. Nemmere sijja gikuwa. Toyina magezi. AKASATTIRO BASATTIRO